taina mutawana era nga bwabulidde betwawangala naye bwe yantuukako bwatyo ng'akaaba amaaso ng'agenda ku kyoloni ng'akola bw'ati alyoka atuule netuwangala naye paka lwe twamutwala mu ddwaliro n'omwana we n'amujjanjaba bulungi paka lwe yalaba naye tetulina mutawaana naye tugwanidde bulungi paka lwe namugamba nga nnange nti siraamu mulimu ekyama singa osiraamu kaaga nze namugamba nnaye abasiraamu nga mulimu ebirungi gwe ng'osaalasaala nnyo onze kisiraamu kyemugamba kiseera oba osaala mukazi wange oli munyiikivu oli munyiikivu buli swala tekuyitako konze ye tubeera naye paka tuwezezza emyaka gino gye tulimu naye nimugamba munnaaga egira okusaalako ndisaala bwe kiribaako bwe tutyo paka lwe yagira ki yavaamu ekigambo twali wano lumu waliwo muwala we oyo mukulu omuwala omukulu ng'amuyita owange maaluusi nti jangu ng'agenda mu kisenge nga beggalira mwanno munnange omanyi nti saawa etuuseyo okusiramuka naye eddiini yammwe nzendaba yeeyisa bulungi teyeeyisa bulubi ti n'ebigambo bibavaamu abo bali mu beboogera birungi si bibi nnyo bintu byegombesa onze wawulidde seeka gundi bwayirimula bwati onze nja kusiramuka nga ku ntobo y'omutima gwange tewali ankase tewali ki naye nja kugira ki nja kusiramuka namugaana nja kusiramuka kale weye nti onoosiramuka ddi ne kaakati nyinza okusiramuka ngaati nga gira ki omuwala ajja ŋŋamba eno senga taŋŋambye bw'ati ne bw'ati agambye nti ajja kusiramuka nga bw'agambye nti ye namugakoze otwoziza saalu ti koze ye nga yagenda tetutabeera naffe kati we yagenda yo mwami ono ng'asituka ng'ajjaewange anamaaja titiye nina kyekugamba koze kiŋŋambye nna munnange tye agamba kigenda kusiramuka koze ddi nzibeererawo nawe nsiramukira koze ojja kusiramuka okkiriza nti ku ntobo y'omutima gwange oye konze kale saawa eyo nze nkimanyi nti munno bw'akugamba nti ngenda kusiramuka ku saawa eyo ng'omutoolezaawo ki sahada munnange ngamugalawo tiyavaawo asanyuka mukakati nkwata mu ngalo namugaa nti tandika okwogera byenjogera ngamugaa nti asahadu allaa ilaha illa llahu wa asahadu allaa muhammada rasulullahi ngaabiddamu namugaa nnina okuva kukati kwati wano wenjogeredde omaze okugira ki tekyaliyo kirala kyonna wabula oli kuki oli musiraamu awe mbasindikira kubaddaabiriza kubeera nga tobayisa ki bubi omuntu gwobangala naye nga kiwa ddiini ye ogenda omuddaabiriza ngaomubuulirira omuddaabiriza naye si kumusammula kubanga abali abafu abedda kijja kulya n'oyo bakoza musowaani emu haramu yera genda eri tongatta n'oyo bwotyo naye omusiraamu yenna ng'anaddaabiriza atamanyi ddiini ogenda omuddaabiriza mpola n'omugane kikikola bwekiti oba alya kino munne tolya kino tokola bwoti omusiraamu akola bwati bwekimubuulira wekuddaabiriza munno gwoba naye atali wa ddiiniyo so si kumusammula eri nviira nkole oti kino kikolwakin si kituufu kyana kumubudaabuda
Novela na yangu mbuda mbuda na isi kwenye nyalati Uvila unamwe nyalati Ndabandu kwa kwa chile Eee Sijana kwa mbala kwa hiru Eee Wajitiba Allah Anda ani imate habihi Kuchengira chito wajitiba Allah Chato wande waganda bani Tongiro kiga Noko ngiro kakasa Nti inna dina Inda Allahi Al Islam Yeracho ngiro tuwe choko kiga Nti wajitiba Allah ya runga miya Ya hadili manja sha Arunga miya guaba ya gati mukisera kyonna kyabayagadde tongera okufuna ekyokuyiga tuyisiba naffe abatali basiraamu bulungi fe tufuuke ekyokulabirako gyovudola abanti allah yagamba ti kuntum khaira umma ukhrijat linnasi taamuruuna bilmaruf watanhawuna ani lmunkar watuminuuna billah tuli ekibiina ekirungi ekyaggibwayo eri abantu ensi yonna okulaga abantu empisa ennungi tovuma atali musiraamu tomukakkanya ayagala ekyokulya kimuwe yeetaaga obuyambi okuva gy'oli muyambe Baira angu umisa burunji. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yafa'an. Mwatu mbaka wa Allah biyakura anga. Neji oku mwukwisa abatariwa amufi, abatariwa sirah. Nova isa biyo mbaka tebaisa anga bubi. Yabaisa anga burunji. Dini yafe chitengeza ampisa. Enabu otaba na ampisa. Chitengeza nawala tebaja kugombako. Ono atuwe gombie ke mpisa. Atuwe gombie kuko isa burunji. Chichirwache ya sirah mse. Tuwe isa burunji nema banna fakatiriwa sirah. Tusipasibro kutuwe gomba, nukusibro kubira nga batuwe gatakuwe gatakuchibina jumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kubaye isa guru njaba kumanga yine pisa yimbiti baande gopi dini. Nyoro pisa yin noji, begombe dini, nabasibro kubira nga bajingi de, hira nguwamu nabo. Baka wangari na imbanga, mguwami miaka abiri, wangari na mtu miaka abiri. Nasira mkuru arero, tulabanga chewo njisa. Nti Allah ya runga me, tusama chitiba na yamu uomu uronji. Kwa mwono njaba de kuditi ensinga tukudusa kwa mchala umukade kwa miaka asuka miaka ichikumi nga atakirizo busiramu. So tukugamba subscribing YouTube channel ya feyo oluvanyi moshe ya ringe. Ate tusobolo kutusa kwa bubaka ubulala. O kusubscribing no share ringa na yeo inu kunyiga kari akade akakwala tinga nti waluwa bubaka ubulala. Bubaka bunji obuja mumasa utujaba tukutusa kwa nembera ya basomesa avenja ulungaba kusomesa obusiramu n'abakusomesa okukola sente omuli abasomesa ebyobulimi abakusomesa okulunda ebisolo ebitali bimu omuli obumyu enkoko bintu bingi tujja batongera okubiraba webale nnyo okubanga oli ku DTNC Daily Trust News Channel ebigambo bya Fabio saba Allah kirize assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.